Waliwo abakazi n'abawala nga bamaze ebbanga ddene banoonya abasajja abagenda okubeera nga babawasa, abagenda okubeera nga babajja ku mpya z'abakadde baabwe, abagenda okubeera nga babawa ssente, naye obuzibu we bujjira. Banoonyeza abasajja, buli omu wano mu ntandikwa yeefuula omulungi, era wano mu ntandikwa n'agaba omudide gw'ensimbi, naye wamala okumulyamu oba wamala okumukozesa, gamazima omusajja n'adduka. Bambi nakyala n'atandika okubeera nga alumwa omutwe, n'atandika okubeera nga ayina obukyayi ku kigambo ky'omukwano, n'atandika okubeera nga ayina effitina ku basajja bonna ng'agamba abasajja be bamu. Naye ebiseera ebimu gwe ng'omuwala olina okubeera nga nawe olina ekikyamu. Nga gwe omuntu wali onaabyeko ku kyogo, wali onaabyeko ku kyogo ekindeetera abasajja okubeera nga bakuyaayaanira, okubeera nga abantu bakwagala, okubeera nga bakuwa kye bayita okukuwa ssente, okubeera nga buli kaseera ofuna abaagala okukuwasa, abaagala okukuteeka ewaka. Ku luno ngenda kusomesa eddagala ly'ogenda okukozesa erigenda okukuleetera okubeera ng'ofuna omusajja omutuufu. Mu kutandikira ddala, amanya n'eddoboozi, bampita Dr. Kansi wa The Bedroom Teacher. Muganda wange, bw'obanga oli mpya ku channel yange eno, nkusaba osubscribe nga channel yange eno, era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo. Mu kutandikira ddala, nkusaba ofuna akakalamu ne peeni. Ogenda funa Namirembe, bw'omala ofuna Namirembe, ofune Muganzabyalo, bw'omala ofuna Muganzabyalo, ofune Akasekera, bw'omala okufuna Akasekera muganda wange, omale ofune n'oluyito ne bwangu bwangu, ofune n'amata g'ente ŋŋanda. Bw'omala ofuna amata g'ente ŋŋanda, ogenda kubiyenga byonna nga wembikugambye. Bw'omala okubiyenga, ogenda binaaba ennaku mukaaga, ogambe nze ndi bulungi nga wante, era njagala abasajja ab'ebule n'ebweya bajje nga banjaayanira okumpasa, era luno luyito ndunaabye lumpitira abasajja ab'ebule n'ebweya beegomba omubiri gwange, era njagala kubeera mirembe nabo, era guno Muganzabyalo njagala kwaganza byalo na byalo bibe nga biŋŋanza, bibe nga binjaayaanira, nga buli wendaga njagalibwa mpulira nkooye okubeera omuwulu oba okubeera singo obw'omu, noonya muntu agenda kuntwala, era njagala abeere ng'ampa ne kamuweebwa, bambi kateeke omusajja abeere ng'asobola okukuwa binaaba ennaku mukaaga ng'oteekamu amata g'ente eŋŋanda. Bw'ona omala obinaaba, muganda wange, ez'ennaku omukaaga enjawulo ogenda kugiraba nga nnene, ofune abagenda okukusaba obufumbo, ofune abagenda okukuyayanira nga bangi. Nkujjukiza ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala. Amazzi g'ekikyala nabagamba ziba ennaku bbiri ng'esammulanga Munyarwanda. Treatment ya weeks bbiri, toddamu kunywa ddagala ddala. Ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja. Amaanyi g'ekisajja nabagamba ntunda muzina kyalo, ozina noza nebakuyita omuzinyo w'emmana kafulu. Muganda wange, nayo treatment ya weeks bbiri, munaku bbiri oba ofunye enjawulo. Ntunda oyiro w'obugalo obwakoona, amavivi agaakoona, obugere obwakoona nga skin tebalansinga, oyiro oyo mutunda. Ntunda ekizuga ekitereeza olususu, muganda wange, n'oshayininga n'obeera nga kibebi ekito. Ekyomweru kuggwa ayagala okweyerusa, naawe ayagala okukuuma nakyo yo n'obeera nga oyagala kubeerawo otyo, nakyo nkitunda ku bbeeyi ensaamusaamu, era bijjirako sabbuuni ne oyiro. Muganda wange, ntunda eddagala ly'obutakuzinira bwereere. Abantu bangi bazinira bwereere nga tebabawa ssente. Oli n'asaba emitwalo esatu, n'asaba emitwalo esatu omusajja n'agaana n'ogimuwa. Era muganda wange, ntunda eddagala ly'okweyambulula, eddagala lya supaloka okulookinga omusajja wo n'abeera ng'akwagala okwekutula nga bukaseera alowooza ku ggwe. Tulina eddagala lisika ebigaaga, era tulina basenga abasomesa ensonga z'ekisenge ne bakojja bw'oba ng'oyagala kubeera ng'oyiga. Era ntunda eddagala erigeza akapina eritereeza ebbeere eryagwa. Muganda wange, bw'obeera nga oyagala kubeera nga olabika nga kibebi ekito, walibadde odduka bwangu ddala n'obeera ng'ojja. Era muganda wange, tutunda eddagala ly'obutakuzinira bwereere, ery'okuweebwa, ery'okuganja, supaloka, omulimu abakazi nga gamazima omaze ebbanga ddene, omusajja omufumbidde naye nga takwanjulanga, naye ng'ate ayanjula abalala, ng'ekyokulala takuwa nakuwa ssente, nga ssente atazigabira walala. Nalyo tulitunda, tukola ku bedroom issues zonna, akuume atakuumira mpeera.